Abattaka b'obusolya mu bendo lye Masaka batandise okutalaaga Amassaza awe basomesa abazzukulu naddala emiji gy'emito okwenyigira mu kukola. Oluvannyuma basisinkanye abantu ba Ssaabasajja mu kibangirizi kya Masaka Liberation Square ne babaako obubaka bwe babasibiridde. Bajjajja b'obusolya nga bakulembeddwamu akulira ekika ky'envuma Omutaka Ntanasiyo Kasirye Mbuga era mula Kyaddondo basose kulambula abalimi okuli eyali Pokino omuwumuza Charles Kiyimba kwewaayo wamu n'eyali ssentebe w'abavubuka mu Buganda Ssenkungu Padde Kiganda nga bano balambisa abalimi okwettanira enkola ey'okukuuma ettaka wamu n'abavubuka okukomya okunyooma emirimu. Kye mbadde nsaba Abattaka bano tebaggumize eri abazzukulu naffe abakulu tufuke ekyokulabirako buli w'olimye mala kutema nsalosalo. Abavubuka baleme kulinda bulinzi kubawa ate baleme na kulowooza abamu nti baasoma nnyo tebasobola kukola mirimu gino egya bulijjo ng'okulima n'okulunda. Baagala okukubiriza abazzukulu okulima n'okulunda y'ensonga lwaki bazze batandika okulambula kuffe abalina kye tutandiseewo kiwa abalala amaanyi. Bwe bavuddeyo ne boolekera ekibangirizi kya Liberation Square ng'eno abazzukulu nga bakulembeddwamu eyali ssentebe wa disitulikiti y'e Masaka Joseph Kalungi n'omukungu Paulo Kagombe Mugwanya nga bano basiimye enteekateeka eno gye boogeddeko nti yakugatta Obuganda kyokka ne baloopera Abattaka abazzukulu abeesuliddeyo ogwannaggamba ku lulimi lwabwe ko n'obutakyafaayo ku baana ab'obulenzi ne batiitiibya ab'obuwala bokka. Nsaba ffenna bannamasaka bannabuddu tuwagire bajjajjaffe nga tuleeta obumu mu bika byaffe ate ne tufaayo nnyo okukola batukubiza okukola obuteebalira tukole nnyo tusobole okuba nga twekulaakulanya. Ab'obulenzi basuuliddwa omwana omuwala girl child everywhere omwana omulenzi ye yeetooloolerwako ensonga zonna okukuuma ensalo za Buganda okukuuma ennono y'ekika kye okulwanirira ebyo bajjajjaffe baalekanga matabuta. Omumyuka wa Pokino owookusatu mwalimu Kato Abdallah asinzidde wano n'akubiriza abaana bannambi okubeera n'empisa okujja ebyobufuzi mu nkulaakulana ssaako n'obuteetundako butaka. Njagala okukubiriza ffenna abakuŋŋaanidde wano okubeera nti tuteeka ebigambo bajjajja bye bazze nabyo mu nkola okubeera nti batukubuuliridde okubeera n'empisa okubeera nga ebyobufuzi tubyawule mu nkulaakulana okubeera nti ate situtunda butaka bwa bajjajjaffe nga Kabaka Ssaabasajja bwe yakyogeddeko okubeera nti situtyoboola bukulembeze bwaffe kubanga bulijjo nannyini kiggwa yakiweebuula. Omubaka wa pulezidenti atwala divizoni ya Kimaanya Kabonera Ahmed Kateregga Musaazi asiimye enteekateeka eno gy'ayogeddeko ng'ey'okuyamba Obuganda okulwanyisa obwavu naddala nga bayita mu kutumbula ebyobulimi n'amakolero bwatyo n'abakubiriza okubeera obumu. Okulwanyisa bwavu baagala kufuna kifo n'abeera okulima n'okulunda okw'omulembe n'amakolero ebyo tebagenda bikola nga bayina bazzukulu ba kintu nannambi bokka wabula n'abasajja n'abazaana ba Kabaka bonna mu Buganda. Katikkiro w'ekika ky'ekinyomo Peter Ssenkungu ategeezezza ng'essira bwe balitadde ku bavubuka kuba omulembe Ssaabasajja Kabaka yaguba kwasa nga nabwe batyo babateekateeka okusobola okubaddira mu bigere. Otategeka muntu agenda kudda mu bigere ng'ovuddewo obanga atakimanyi nti ojja kuvaawo. N'olwekyo olw'okuba tulowooza nti mu myaka gyaffe kino tujja kuvaawo bw'oba onoozimba Buganda omuvubuka olina okumuteekateeka. Mu kwogera kwe, Omutaka Atanasiyo Kasirye Mbuga era mula Kyaddondo akubiriza abazzukulu okwewala ebyobufuzi ebirimu enjawukana kuba bizza Obuganda emabega. Ono era akalaatidde abavubuka okukomya omuze ogw'okwetundako ettaka n'ategeeza nti baali badde balyeyambisa okubaako kye bakolerako ekivaamu ensimbi. Ebyobufuzi zireme kutuuka kutuzza mabega na kukotokera nkulaakulana mu baki mu bantu baffe. Tulekerawo okweggyako ettaka. Ettaka tulitwale ng'ekyokukolerako okufuna obugagga naye singa ekyokutunda okufuna ki obugagga. Wano mu Buganda ettaka ligenda okufuuka ekyobusuubuzi. Annyonnyodde nga bwe bali mu kaweefube ow'okunoonya ettaka mu buli ssaza beera ebbanguliro mu mirimu egy'enjawulo naddala egy'ennima ey'omulembe n'okuyigirako emirimu egy'ennono ng'okuweesa n'okkomaga. Nga bwe tujja okukola mu masaza gonna amalala ekifo ekyo kibeere entabiro y'ebika byaffe mu ssaza. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukuru.